Yekolera chichi omulambo kubadde chi baguwambye mboba bakole batya seven ya wanje omulambo ngaguwamba ngati ngane na mtu wale na kaseke then ne baga tumutute mulago okakasa kana ipataga muko lako postimote mukumanya chimuse cheche muse kumanya chise Jakana butwa bramu kumira ebutungumula wali chirala kumanya chise Jakana bwali butwa omulambo kutwaledwa omulambo baguwambye cheche dako oluvanyuma lokuwamba omulambo mugenda kuchira Wanji mwenna mutimani aina baga muchi siku cha Uganda mubanda Uganda mubanda mama seven ibyo nabi tuko zibuka anyo kunyi nanze ndi chaliyo so mwana wa mwe no mulamba kuwanda mulanga buli chimu chili okewa mulamba bako kutera kugenda Kampala mu seven che chizibu cha Uganda mwe seven abati to mwana awambye no mulamba era stiru muganyo kuba kote mukola bana Uganda abali enakaseke nakasongola nebetonde beranyeo Chicho bubaka chibo yenza okuba weleza obonde muno. Wero tura yangu mwemwalwana. Mwemwaleka government eno mukuyisa. Na ye omusala kwa mwe kwa kutandika badja ko bana ba mwe. Abantu beru wero nali lobose sante no yali bademeka ye Uganda nga museveni bwatero kyongera. Geragera nyameka yaba warabu. Nemeka ye Uganda tumulanga lufula ye ndisi. Mwemugabo kwe mwapo. Kubaba kutsadda kabana ba mwe. Omwana Nadduli bamukoledde chi. Obonzo waitongwa orokwe Nadduli bebale taka government eno mugunyiza atisabise miaka 3 mumukaga naye gisadde akira abana banamunsiko ekirabo kibamuwadde obuweereza bwe kutta mwana we ekitegeeza omulambo gwabadde koko wano ne bagujjawo ne bakutwale twale na kaseke ne bakutwale ne bakutwale mulago ne bakore ko postmortem modern twagala postmortem ekisajja kana butwa modern yo buyisiramu omusiramu azikirwawo baba batazikeddwa lero era mu 7 toso amuja ajingira mu mateka ga usiramu ya dage dini yonna mukafiri Actually, Museveni kati ye boss wa stani asinga ne stani amani na kusema. Okay, tuyanze ke muganda ngeye kwa oko mulungi ali ku sama Uganda media nkuwanereza. Muganda wa feje ali yo bobirashi jali ku kamera fetu wakatuka oluvanyuma lokuba kubanga bi. Tuwakatuka okubanga tubawereza atebichi ebiri mugenda maso okubanga tuzika muganda wa fe Jakana Nadduli na kulwa lero. Tanaba kuba ngabo wede itonga bwa kugambye nti abaddewo ne bamujjawo na mutwala mudwaliro na kaseke abenga akeberebwa ate kigambibwa nti ajeddwa yone mudwaliro lye na kaseke ate nabanga yongezibwa so tatumanye mu dini y'obusiraamu kigambibwa enti omuntu abayina okubanga azikibwa kolo na kulenyeni lwa bafude so tatumanye kigenda maso tatumanye kigendwa kichibaina okubanti ate omulambo bagujjewo ne bagutwala so nsaba we kumerebwe kumezi kumukutu omwana jali eri ku camera 1 ya summit wa yali wano ku camera 2 okubanga ngenda kuba weleza ebigenda maso ku bantu babuli jo chiche bogera mbera chi eriwo so ngenda basaba mubere bubezi kumukutu tube nga tugoberera ensonga zino ate ngabo zitambula okubanga tule mukuzika muganda wafe obanga tuze okubanga tuwelekera ko omubere gwa muganda wafe Jakana Nadduli eyafudde ekikasa zo lwalero honorable kola chimuita honorable wana je ajasoka tubuli ensonga zinzigenda maso So go jogere koko na abantu ku nsonga zino. Obanga oba watia. Okay, chiriwo obudde bono chigambwa nti omulambo gwajeddwa wano gubadde we gulife tuwakatuka. Gwajeddwawo ne gutwalibwa mudoli olina kaseke. Ate ne mudoli olina kaseke ne gujibwayo okuba nti gwongezeddwayo. So ekintu nga gwe kino okyogera ko kisikuvuula ddiini. Tuongeze ku ddoboozi tuogere. Yekolera abantu bana bebagala oterezeemu ko. Waliwo agambye nti kuno tekubeera kuvuula ddiini ya busiraamu okuba nti ate omulambo gutwaliddwa nga gulina okuziikibwa olwaleero okuvuula eddiini y'obusiraamu simawuli awambye mulambo naye abaddenga awamba n'abalamu n'abatu noono yasemute yasoose kutyogoola bulamu bwe yasewo so kati waba atyobodde eddembe ly'omulambo tokyewuunya nnyo kubanga yatyobodde obulamu bwono ng'akyali muntu abasiraamu bangi nnyo mu ggwanga ne balabikanga abeesuliddeyo gwa naggamba obanga abasirise ku nsonga eno kamunye bwe janeria obukoko
mpoke mkulu nesilika chitegeza kamunyogoji wade wazi nti nechano na akalala kamubajeba tuyambiechi beba siwa batayinika ne musepe bakendayo nebijubali ya wechilo musepe ni naba uwa emitwe jendi ganebalia nebe kambo kula mbuwa basira mtebucha akola chile mtebucha akasikuza mwespeji anakwana kwa hile na kuta muku wa zake ni mbache kuwenga mbache chila ni kaza kambi hafu ne wa musepe ni emumala kwa sheku wana kule ya masasa asilisi mwana wana kuliba musepe asilisi bacha kambi na kusala kikosu Okay, tuwe anza nyumuganda feyo kwa ya itongu. Okay, sky soja na imu labio. Kwa sky soja jangu onyonyole kuhonsi. Shiga mbibu anti omulambo gujidua wone kutuwalibu mudoli na kaseke. Atena yone gujibuwa yo. Negubanga gongeze duwa yo. Sky soja gwengaba deo onga biku olibuwa. Chi, mbuba, chicho olabie wo. Mbubaka chibu nzo kuweleza bantu bano. Soka kunga bana Uganda bikalaka sebo na bonna ngaba wakanya etemya na chemalira Museveni ngaba wakanya efuga bila na chemalira Museveni ngaba wakanya obana chemalira bwa Museveni ne bayekera banne abajja mu 1988 ngabaze ngaba temula bantu bafe ngabasinda mitundu bine bika peka na kaseke semuto soka baga bana Uganda bona mwe kalaka semko mwe kalaka semalako utali mativu bwa mwe muveyo muwakanye efuga bi muveyo muwakanye chiba mafuta sekai soja Uganda gwengaba deongo mulambo kutwalibwa chisho olabye chibako bayina obukambo obukozeseddwa oba bakozeseddwa obukambo bwungi naye atabanya bibakuweka tebagala tulaga fetwaga ku mundu wa bakozeseddwa mutowa nge sky terezo lulimi tebakozeseddwa obukambo bakozeseddwa buteka buteka ekibonya wanya mu 7 today sima gezi manje obukambo buteka yesebo taina art omuntu bwayogera nti wano wacyamu tereza obuki buteza tosa mutte kubeke kizibu kibate kiguddewo kati mu 7 yakozesa busiru bwabataleteddwa olwaleero gwerinda gwerinda tugenda zika mutabani yule mugazika mwane Motabani wa haji mwapata zikedwa ngomula nazika mwenye no akavumenti ali akavumenti ali wano ye nako bino teka mwa tikire ndana te sulira ono mbuganda ndana te sulira bwa yasimidwa yesebo era akavumenti ye nali wano ngano leto mulambo gwa pepe tukendo zikamu okay toyanza nyo toyanze ge